Grace Namatovu ng'ono abadde mukozi mu kirabo ky'omwenge ekisangibwa mu kitundu kino yasangiddwa ng'atugiddwa mu ngeri ey'obukambwe omulambo gwe ne gusuulibwa ku ttale. Kigambibwa nti omugenzi yabaddeko obutakkaanya bwe yafunye ne muganzi we bulijjo bw'apepeya naye ensangi zino. Guno mulundi gwa kusatu ng'ekifo kino kisangibwamu abantu ababeera batemuddwa mu ngeri efaananako bw'eti, ekintu abatuuze kye bagamba nti kibeeraliikiriza nnyo bya nsusso. Ng'omutuuze gwe nalabako ennyondo era ne wabadde akolera ewa mwami oyo nga mumanyi nti nno mbadde nsuula ebyennyanja nga muyitawo ne musangawo naye nga sina kibujulizi bwe nnyinza muwaako nti gundi yamukoze bw'ati. Namuleka ng'ali bwerere at least n'addukana. Si kirungi kutambula naye mbudde buwanvu kati kebeera bwafaanaganye yuno. Nti ate yamugambye kuva musana nti nja kutta. Bwe mpulidde nti yamugambye kuva musana nti ajja mota namuna akwata essimu yo olyoka onzite bulungi. Ngali bwerere. Ate yambadde sekajjako kwaguluka kasikati nga talina wadde empale eri mu bulago. Ne mugamba anguze endebe bbiri. Ono yennyini. Kati obudde bwazzeeko saategedde. Nagenza okukomawo kawungeezi nga simulaba. Ndowooza agenda kujja. Ekiro ndowooza yagenza kukyakala ssaawa ezinaddako battaano amukaaga agenda kukomawo. Kuba asula manju mu lwomu ye. Kati obudde gibukeeredde. Zigenza okuwera ssaawa nga nnya weetegekeredde bino nti bamusse. Okuttibwako ono omwana tekulina bwe kwekuusiza ku byonna byakulonda kubanga ayina n'okubanga talina waalondera. Kusinziira ebbanga lye yajjira wano okuwandiika kuno kwali kwaggwa dda. Talina bwe kwekuusibwa ku kintu kyonna ekyokulonda kyonna. Efuzi kyo nedda kuba lwa nsonga baagambyeko nti baamulabyeko mu bbaala eri mu Ndeeba emisana ng'alina oyo era gwe bagambye Pookino. Abatuuze mu kiseera kino bali ku muyiggo gw'omuvubuka ono agambibwa nti abadde muganzi wa Namatovu era ateeberezebwa okuba nga yabadde mu kikolwa eky'okutta omugenzi ono.